eri abo bonna bannabyamizannyo ssaako na bonna abaagaliza Masaka ebirungi. Akapya kakano kasonze mu kibuga Masaka olw'ensonga nti waliwo mega project ya buwumbi 16 mu obukadde 5 ezigenda okubeera nga zizimba ekisaawe. Kya Masaka Recreation Grounds. Ekisaawe kino kibaddewo ebbanga ddene nnyo era ng'embeera yakyo gye kirimu tesanyusa naye ng'emizannyo gyonna egiri mu kitundu kino eky'Masaka gibeera mu kifo ekyo. So enteekateeka yakoleddwa okubeera ng'ekisaawe ekyo kizibwa bujja, sinakuzibwa bujja wala okubeera nga kizimbibwa bupya okubeera nga kituukana n'omutindo ogw'ensi yonna. Okusunyaka katonotono ku biki ebigenda okubeera mu kisaawe kino, wajja kubeerawo ekisaawe ekyo eky'akapiira ak'ebigere akawoomerwa abangi ssaako n'akakapiira ak'okuba kanengalo, okukozesa volleyball, otekeko netball, otekeko basketball. Muno mujja kubeeramu ne pool ewugirwamu, era emizannyo gy'okuwuga nagyo gijja kubeera nga gitandikibwa mu kitundu kino eky'Masaka. Okozesa ne tennis n'emizannyo emirala mingi nnyo ssaako n'okukuba ebikonde abangi kye tumanyi nga boxing. So bye bimu ku ebigenda okubeera mu kisaawe kino. Era olunaku lwaleero abakubi ba design okuva mu kampani ya Cornerstone bakwasiddwa ekisaawe kino okubeera nga bakuba design eno. Bano baweereddwa akawumbi kamu mu obukadde 45 okubanga bakuba design yene egenda okubaamu ebintu ebyo byonna byemmenye waggulu, era nga kino bagenda kikolera emyezi ebiri. Bano bategeezezza nti eno ejja okubeera Christmas offer eri bannamasaka, era tunaagendera okutuuka mu Christmas nga design yene ewedde, olwono bagende mu katale k'okunoonya abo abalina obusobozi obuzimba ekisaawe kino. Okujjukiza katonotono ekisaawe kino oba omulimu ogw'amaanyi okufuna ekisaawe kino gukoleddwa ababaka ba Paalamenti abakulirwamu omukulu Mathias Mpuuga akiikirira ekitundu kya Nnyendo Mukungwe, era ng'ono yakulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti. So bano bakoze butaweera nnyo okulaba nga bajja ssente zino mu gavumenti ey'owakati okubanga baddiza bannamasaka. Bano bakoze butaweera ssaako n'abakulembeze bannaabwe abali mu kitundu kino eky'Masaka, abakulemberwamu Mmeeya Florence Namayanja ssaako ne bammeeya b'amagombolola bonna ne bakansala ku mitendera gyonna, okukozesa n'oludda olukugu olukulembeddwamu Town Clerk Geoffrey Bamanyisa ssaako ne ttiimu ye yonna yonna gy'akola nayo ssaako n'abo bonna bava mu woofiisi ya Pulezidenti aba RCC abasatu bonna abali mu kitundu kino eky'Masaka City. So ebyo bye bitonotono. Omwami ono oba omubaka ono ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga ategeezezza nti kino baakikoze okulaba nga batumbula ebyenfuna by'ekitundu kino eky'Masaka, era ng'ekisaawe kino tekigenda kubeera nga kikozesebwa kutuuyanira mu butuuyanizi oba kukolera mu mizannyo omuntu adde waka yeebake. So eby'emizannyo ebigendereddwa okulaba nga bikolebwa mu kitundu kino byebyo ebinaaba nga bizza ettaffaali ery'ekitundu kino eky'Masaka. Bizinensi nnyingi nnyo ezijja okubeera nga zitambula mu kitundu kino, era ne bakontrakita bonna basabiddwa okubeera nga bakola omulimu ogunaabaweesa ekitiibwa. Bataka ekisaawe kinaayambako ne Masaka okwongera omuzinzi gw'ensimbi mu nsawo ya mmeeya. Ekisaawe kireka okubeera bisenge ebiwanvu ebikomeye eri, naye kirowoozeddwako kigenda kwongera revenue generation in the coffers of the city, ng'oggyeko abaana baffe okulumbiramu n'okuzanyiramu n'okuzanyiramu egy'amasaza ne ttiimu zaffe ez'abamasomero. Tutunulidde ne competition eziri ku mutindo gw'ensi yonna zisobola okujja e Masaka, bannamasaka ne bakola sente ne batunda ensenene ensiike n'entokose ne ba byonna byonna byonna, because when you do this as a business then you're going to bring business to other people.